Ate tuina ma referee kale kasta Waiki Benda natuchikirira. Mpira gwagenzo kutandika. Nga Waiki Benda alichireka. Anyoka sera. Waiki Benda yabuddeyo nategeeza nti ffe twamunjubisa n'ebyokugenda naye yali tabiriiko nnyo. Muganda bange engoma yageze kiki ate kiki sayebigeekyo agala jongeeyoakyongeeki bagambye eki ate wali kyebagambye ane ekintu ekimwaba kigaziye mwana nzinagenda mugenzi na vibe yamwe nzinayimbabimba nakyeisa namugamba agena bimba nekwalika Waiki Benda agamba nti temusuubira okumulaba ku TV zammwe ali Uganda nnyo kasera. Yali amaanyi nnyo, njagala nze ndi musajja wa mazima, vibe yali amaanyi nnyo, tasobola kikola ki, kigaana, okitegeera, kubona ngekyampitirirako, nange ndi muntu, nze nakayimba emyaka egya, bwimbye ne Jason Dolo, abamu batandisa namawulire abamu batandisa okola conclusions ezaabwe, nti omwana agayimba ku World Cup bannaye, anti twayimbye World Cup anthem. He was a bit reasonable, okitegeera, like, you add 1+1, you get 2. Ekitegeera mumama oyimbye oluyimba lwa World Cup, ekitegeeza lino oyimbibwa ku World Cup, ekitegeera. So I never said it, but you said it. Mulibagundi mwabakyogera banamawulire, ekitegeera. Nengenda ne vibe kuba nange kyali kinsanyusa. I would want that, so I went with the fantasy world a bit. So munaye, ndi wano leero lwakuna World Cup etandikale, nange ndi namuwa ne Uganda. Wabula Waiki Benda agamba nti era ajja kugenda, wabula tajja kuyimba, ajja kulaba bulabi, bamuwaddeyo akatiketi. The truth is I'm going to Russia. Ngenda Russia naye ngenda nga 12 July. So I will be in Russia for the final. Nga 15 July. Ekitegeera? Ngenda kubeerayo. Ekyenjawulo kiri kimu kyokka, oba amawulire amabigali gamu nti sigenda kukwata muzindaalo okuyimbira abantu ba Russia. Naye nga ngenda beerayo. So I still want you guys to celebrate because ekifo kiriwo kikino, oluyimba gye luli, Waiki Benda bw'aba yali wano eno, yakola oluyimba ne Jason Dolo n'adda wano, okitegeera. So twawangula era awamu era tulina bwe twawangulira. Naye njagadde nkibagambe nga bwe kiri, tiketi zonna nazifuna dda, visa, fan ID, I'm just not going to entertain on that day. Ono ye Wolokoso!